Chibufute kwa tuwa kula kio guliri ya bantua wa soba mbitano nge chitongo lejifuna nizwa kutonde wensi echa National Environment Management Authority NEMA. Chibawa dena kwa abidi mulumu nga babuli dolto baziru alubiji wabula nga banu batikeza nga wabalino wana njini kutaka lino. Nga bala banga wano wakati wano wanazali mwani. Batu tutaba bantu wabu suka nebi kumye bitano. Kati urairo banu wabadeba kazuku kanga bandi bagenze kunonya chiguli ya magali diba. Echitongo lechinema polisi ne chitongo lechifuna nizwa kuntamza ya mazi. Nga biyambi wake jire gwanga ilia UPDF ni watani kwa kumenya mayumba gabwe. Era basoba mbitano bali kedwanga tebali na wewege kaluba. Wetukideyo ng'abantu abasinga bali mu maziga olw'ebirime byabwe amayumba saka amakolero okusigala ku ttaka. Nze sina nawe banziika balina kunziika wano Kampala banetukole kutya. Kitegeerekese nti omu ku basenguddwa ategeerekese Kerya Fred abadde yagenze ku gigye egy'okuvuga takisi kyokka olufunya amawulire g'okumenyebwa kw'enju ye. Pulesa ne zimukuba era afiridde mu kkubo ng'atwalibwa ku ddwaliro ekkulu e Mulago. Turudeo wantu wano miaka 5 wenkulido tuka wano shitegeze wantu turudeo bane tufuno wenkanya inamere mama labada bali mje mtu mbele kujokuja abatusibwe kusibanjara abatuze bagamba nti bamaze kutakali ne miaka n'ebisibo nakati bamanyi akuzaako era nga bagala government ebafunire obalaga. Bwe batyo ne balaga obutali bumativu olwa nnima okusosola ng'ekola ebikwekweto bino. Balaki ffe abantu ba bulijjo batuggyawo Starbucks n'etavaawo. Batusanzeko ffe Starbucks ezze ntegeera bulungi ebazimbye n'ogali bypassi nga ndaba. Omusumba Wilson Bugembe n'abakulembeze mu kitundu kino bagamba nti kyewuunyisa gavumenti okuleka abantu bano okuzimba mu kifo kino nga babalaba ne batabaako kye bakola ate ne bamenyanga ebizimbe byabwe nga bimaze okuyimirira. Eri abantu baffe bano abinansa abeganda simanyi batuyinza bakola kutya manyi nti omutima gwe mulungi eri abantu ba bulijjo twakola ensobi gutusinze twazimba muki wetwazimba wetalina kuzimba. William Lubura omwogezi w'ekitongole kya NEMA agamba nti bano baabalabula dde bave mu kifo kino ne bagaana era nga tewali n'omu gwe bagenda kuliyirira. Gavumenti terina nsimbi egenda kuliyirira munnayuganda yenna yeesenzezza mubazi. Ono ayongeddeko nti ne poliisi si yakuttirwa ku liiso so nga yo kampuni y'amafuta bakyaginoonyerezaako. Era ne tutwa basaabinze era singa batyetegereza ku poliisi wano ekizimbe twakitaddemu emisaze egiraga nti kyakubaawo. Okusinziira ku NEMA ekitongole kikola ebikwekweto nga kiyita mu ssemateeka n'ekiragiro kya pulezidenti eky'okugoba abantu abeesenza mu ntobazi. Nalongo Farida Nakaiza ne Moses Junju BBS Terefaina. Kale ensonga za kutu.